Nowadays abantu abakyasinze okulemesa bannaabwe obufumbo oba relationship this gender the male gender pozi mugamba mbo abakyala bayine ngambo pozi bazunze ngambo nowadays abakyala bali mukola engambo bazivaako naye abaana ba Falao bano batabanyi ba Falao bano bazunze ngambo ku social media oba bitufu oba bikyamu azunza buzunzi tamanyi relationship ya muntu jagenda okutta tamanyi bufumbo bwa muntu bwagenda okutta just ye ayogera fuwa banaye nzono omusajja nzijukiza mukwano gwa ex wange twa datinga ngebintu bitambula bulungi ngaga yanjagala banaye nganjagala gayi wange mukwano manya yamuletera okunchawa wanji yali best friend we oba yali yanegomba simanyi omuvubuka nga nsasanya ko olugambo nga ngane wemba breathing abu breathing ziwet esimu aji urugumya nakubira mukwano gwe omukazi go waleke eno alikola kino ebitufu ebikyamu nga bisitula nabiwo omuvubuka mpaka omuvubuka we yanchawa nenga yanchayira bwerere enna kuzina abavubuka bayine ngambo omumwebogerera nga bamagula amaaso baswanguza swankuze emimwa bakubentoli nga abakazi bannayi bayine ngambo naye n'omusajja nzanyizizaako ekintu ekyo kimu awali abafumbo awali abaagalana gw'oba otegeera bulungi ng'omutwe gwo gukola instead of separation bambi bagatte bambi bagatte ate n'ekirala omuntu waba akugobye ku mulimu like okyali mulamu osobola onoonya omulimu ewalala n'okola osobola oviira omuntu some of us tukoledde abantu ne batuyisa bubi but you walk away n'ogenda n'onoonya ekiddako si kulemera ku muntu just because yakusaakinze ku mulimu anyway wama ba mikwante mwerabira kumpagira shakame ya port pickup am available at an affordable cost.